Alakubeera ki? Psychologist. Aga kwa psychologist ye. Ajo psychologist abakola ki? Omuntu asoma omuntu nategera kyoliko. Olaba Clinton ne? Kirungi nnyo kisanyusa nnyo nti ku myaka egyolowooza bw'otyo. Naye ate gy'ogenda ng'okula osobola okufuuka ky'oyagala okubeera kuba omuntu kyasobola tayagala okubeera akimanya nga muto naye bw'aba akula of course oba mbaagala ng'ensi ng'abantu bonna bye babaagala lwakuba babeera bizi nnyo okiraba eri wali yaba Mustameko. Nensonga lwaki nze kubanjagala nze bwe nalinga omuto nga ninga mwe nga ndaba waliwo DJ aliwo akabi baali bamuyita DJ Berry waliwo ngawo n'abayimbi abakabi ennyo bafire lutaaya naye kakati nga sirowooza nga ndowooza bo bazaalibwa ku mwezi nga ndowooza oba bo baabatonda batya naye olunaku lwe nalabako fire lutaaya edda naye kati yafa ndowooza mmwe nga temunazaalibwa nali muto nali ani ali mu P3 wano oyina emyaka emeka 11 ya namulaba ndowooza fire nga ninga mumyaka nga 10 naye kyandaga nnyo nti buli muntu asobola okufuuka kyayagala okubeera titotunuli abantu kati ng'omwana muto olina okutunulya abantu obeegombe ate okimanye nti kati gwekyayina chance kuba okyali mwana muto okyayina chance okufuuka kyona kyoyagala bw'oba ng'osazeewo nnyo okumanya nti kati gwe ng'omwana muto ojja kufollowinga birungi kuba kati manyi mwena abasinga wano baana ba ghetto naye okuba omwana wa ghetto kitegeeza kubeera wa mukisa kuba mumanyi ekigenda maaso kati mumanyi musobola okufuuka ba superstar mumanyi mwina talent ez'enjawulo mwina n'amagezi ag'enjawulo mukitegeera kakati mwina ositikinga ku kyomwagala okola ate mwina okuba abasanyufu ebbanga lyonna temuddangaawo nemwenyamira n'ogamba oba maama nze ndabika ssaanidde ebyo si byabakabi byabafala si bwekiri tewali ayagala abeere mu mbeera embi naye ebizibu byansi bwe bityo tofuba kusigala omwo mu mbeera embi era fuba obeera omusanyufu buli wamu mu bulamu eriyo embeera embi emu abo bano be wegombesa n'abazirina balaba ku mbeera embi twakuba tebalaga toli wandaba ayinza okugamba nti maama abo bamala motokavuga nga tekikya talina n'otomanya nti nange bana ebizibu byange nange nyolwa funa okunyimirizibwa mu mutima naye nsi bwe kikumi kyo kirye ng'ebimegu enange kolaba nange bwentyo enakwenu nsenemika Música. Kati biyimba kayimba ku mpolampola nga bw'olowoozaamu kyoyagala okubeera buli omu kyayagala okubeera kuba buli omu ngenda mubuuza kyayagala okubeera genda kulondayo omuomuomu ambula ekyaga gwe oyagala kubeera ki ngoma zo embeera tesobola kukkiriza lwaki olowooza nti embeera tesobola kukkiriza olabanga ensi yakuleka musirike jangu eno kulayifu gyendaba geza kale ngambo gyemulimu nayo agaddo gibeeramu
Nienda ba ngasikiza kusubira kurasa kitu kama chironjo ugami olapa kuba singa obadde okiriza chandi ba okiriza boto chandi ba de chibinyo na ikastola babula biboto ka Dennis sikula bikirango mvubu ko muto ate afunya bulamu bulungi nga kyali muto wana wendi nsinyo bulamu ngamba nze I'm going to go to the house. Sabira kona ndouze yo eranja galojejire muddala dalala egama nti ensi yakuleka ensi egwainzo jileka ngamba watunulia mbera je tulimu negwanga lya feeling ndabanga yenzo kuta nsubali sakutuka ho mbera je tulimu negwanga je tulimu for example mulimu chigwokolo gukuyimirizawo Pano beating. Wagambi kwa niri nyali. Kadenisi. Embera fetu jukurietinga. Era fetu wanika. Go wanika noga acheno chiganye. Nenga te wali chigana bobo chikiririza. Jensonga lwachi mkwa atobu denezi yanku juki zegwe. Kubanzi njagala undabile konga example. Sagala kuwa example ya wava munno waya nyakana waya njaga nku example zike we mbere juri nyabade mu mbere juri so ekisinga obukulu mbula mbo omuntu na dambula mbo omuvubuka kye bayita esuubi bosule esuubi buli kimu bwe kisudde mu bulamu nenga ku myaka abiri mu ebiri ku myaka abiri mu ebiri wembanga tade esuubi kyayinza okutuukako au gwenga wali bobango taddeyo esubi nokusinga kona ye ekisinga obukulu for example omukono gumuguse mu nsawo kati kuba mungana nga tokuje kitegeza tusobola kuba mungana na mukono gumu kitegeza nti esubi yokasi jiri jo kutusa kuchoyagala wino kuba n'obumalirivu Wena nokuba n'omutima oguli focused okutunula n'ogamba kati njagala gende eno obangenda kuyita muki obangenda kuyita muki njagala gende eno nyinza kubanga njagala yobete obusobozi obuyina obusobozi bwe bumalirivu obusobozi bwe bumalirivu buliwokera ku makya n'obumalirivu kiringa bobera nakafaananyi k'oyo omuwala bwogambe iyo ono omuwala Somehow, your place and all. So, Bobani, which study could front you won't go on to Catino Jagalo Genda, Jagala Cubera Chino, Jagala Cubera Chino. Not focusing up, no Kajamo Kalinti, hanga visible. What you gave into visible, I didn't want to have visible was what came back, come in Jagamanti, a monto Adibo Mugaga. N'obuzibu abulaba mu mukisa naye ate aliba omwavu n'omukisa gulaba mu obuzibu kiraba kati kintu buli kimutandiko kiraba mu mukisa okigera buli kimutandiko kimala mu mukisa ze kubuliro ojja kudamu nsange ombuliri oŋambe kyali wange wambuusa era ojja kiraba kati gwe nchallenji ngayo lunaku lumu ogambe ku kyalo kitandikira ku kyalo ogambe ku kyalo kino njagala balabe omwana omukozi wa pano beating ng'avuga piki eyiye empya gwekitandikire kweyo levu ojagenda okulanga okifunyoga ee kangeze kaka motoka ogenda okulaba kyewewa kyokiririzamu kyogenda nakyo oyinza okumalako olubala embeera nga nembira okwotadde mawuliriza buli kigambo kyenyimba nananana wulira ate kano
Yanzira mungangamba mukwane byantuka ko sibiroja na funo mulenzi ne njagalo mulenzi na yono mulenzi yafuko mulenzi uno mulenzi yandyo moyo ye yandobesa nane myokusoma olwafuno lubuto bwinti iyo mulenzi naweta ngatende chukukola kibuze atenge no lubuto lukula nemba kusomero nemba kusomero na ina ngabo manye somero kusomero webango banange kwekusala Zira waka muzei wangi uranda bati puresha za tukabu ato nafa E wakabu wanjo chana nge kwekusala wu Nemfuna kalimu nenkola kalimu nenkola kalimu na yata kalimu kapuka kalimu Na katize honda virandi wanu isenjiga na musanga ndiva Kalimu sapala nemu huza wabachi koye vyalivu vyalivu Na musanga ndiva kalimu sapala nemu huzo vira wako yesula mweye bala So if you have eyes you better see Abaina masuba berenga bala babaina matuba ulire. Njagambi wanonga buli umaina chaize sicho. Ngo inacho jo kunyumiza muno. Ntwande ne Bobby na yatubusiza kino. Njagaluna kuluda mu kunsinkana ogambe Bobby nzo mu kubana. Obaba walu bavubuka bi wasinkana ku salama. Nebigambi watugama zina kola bwinti. Njakusanya kukanyo chiwanja kudamba sange. Kati mu abana bawala mulire. Zolo chemba ndabula bawala mabali musomero mwe walinga ebintu ebyamasanyu binyumana yenga future obojizise omukisa gwe gofunye gukoze sofu bosome kubeno binyiga omulenzi yajana kulimba limba na yofundo obuzibona talabika olusini wabala bisena yemikisa juji bajifudi takulimba takuomu kwano kube birungi biri mu maso takulimba nubiranga Carolina Na musanga ndiva, karimu sapala, nemuza achiva, wanomunatu valuvisiza. Na musanga ndiva, karimu sapala, nemuza... Kani pulire ngaluza, katimwe muimba. Na musanga ndiva, karimu sapala, Koye vyalivu na musanga wa na musanga Siba unira gali musapala Nemuzo wa chukoye sora mwe